Okay, mukulike mbulangu waba kama bafeba mtata shabi, program kawunye mthu 360 zitandika sawa kumi, paka sawa kumi nemunga tuwa weleleza dala dala ku BBS Terefayina, iyo waka waka waganda. Ni musanyufu nyo that I'm part of a home, binyo mira dalo kola na abantu inga BBS Terefayina. Mirembe jituluma, jaksta bamugambi agendeko mulivu, esawa yona agenda kuda, mubita gerevi ntuwe bitio, wabaje mungole yate baba wako off. Muna ya wanotu nyumiru wa ulusi wa gamba gando, nyumiru we mungo muntu, olime kubeda depressed, kubeda onga wina, okoyo ya gala kubeda kona bana bona mchala, unenga tobi funamu mwako, funamu wude webute. So jaksta gambi mba tumireko, chemba dempi sawo fine re. Aba imbi olwade nonga wemba demba gambo luwensu onga yobulango, basa zeo bagende mupali ya mentu, basa, chiga ambivwa, mu process nete binatuukirira bagala kutujjako kenge abana bagambye nganibwe mujjako omwenge tebagalira ddala kukola ki kuva ku mbidze lwansonga munanga abana we batamira we bawagirira abayimbi ogenda olaba music bulijjo limbo lutakunyumiranga lunyumye kati mwagala abayimbi baddewa bakende ku parliament ku nsonga yokuba nti munange bagenda kuteeka kwa siku jjawo omwenge to limit maybe the time ebala zikoma sawa meka ine ngamba Uganda tekimanyi nti bulijjo Nigeria abantu wegomba ko chimu vibe abanyarwanda abantu wegomba ko chimu vibe abana Kenya bagamba Uganda munyumirwa emirembe jibalu so byo biri mu preparations n'abayimbi basazeyo bakisitukiremu befeko ng'abantu nga tekinnaba kutuukawo kwabo bagamba sente ziva mu mwenge mu bana abantu abagugula ndowooza mu kinyuma ekyo ekingi mwemwe bakolera so katulabe eddoboozi ly'abayimbi okuba the ruggedy ne banne baabwe bangi ne ba entertainers abalala of course. Ebinyerwamu omwenge biri okumpi ne chachi bagenda kutwala Uganda mu mbuga z'amateeka otandika okugamba bagala ebifo ebinywerwamu bireme kubeera kumpi malwaliro tunudde ebifo ku akasia waliwo eddwaliro ku akasia wenyini ate waliwo ebbaala eddako waliwo essomero eriddako awo ojja kubanga etteeka balimenye abantu bajja batwala mu makooti tunuulira obudde abantu bebakoleramu waliwo abakola ekiro nga banywa misana ne bawumudde waliwo abajja ku holiday mu Uganda abantu bali ku Sheraton bazze ku holiday yaabwe balina okwenyolako engeka budde bwe baagala bw'oteekawo etteeka ojja kuba okasibanga etteeka lino lyogidde obudde kiraabu zigulewo zigalewo ku saawa nnya abantu mu trafiki okudde najja nankumbi bimakindi obukudde kankuba najjeera amala mu trafiki saawa ssatu n'agenda mu kiraabu ku saawa nnya nga ateggalawo olwabatageza mu kiraabu tulina ba DJ tulina abayimbi tulina babamen abayimiriddewo ku mwenge bbaala kubanga ebbaala bwetunda eyongera ba DJ okubaawo ebbaala bwetunda eyongera bawaitu okubeerawo kakati lwotandika okuteekawo obuteekateeka obwo kireeta okunyigiriza bizinesi z'abantu ekintu kyonna ekikwatagana ku bizinesi yange oluzungu lwe natereka emabega konda kyaliayo kubanga erineteeka libatuleetedde lirisijja kusaanyawo industry honestly entertainment is etambula na mwenge kati wobeera ng'obeera omwenge bagamba amabaala galina okugalwawo saawa nnya saawa nnya ez'ekiro abaana bano abasinga ne bacomedians bamwe mumanyi mubamanyidde mu mabaala kuba tetulina theaters nene wano nyingi mu Uganda ebifo ebyo esatu naye eriemu eyaeriemu nayo yenyini ofuna mu booking it's a process nti obookinga before yinza okuweka kati leero tuli mu gwakubiri naye ngaokutuuka mu gwomusanvu ejjudde ate eri expensive so ebintu bingi nga mutuufu we tulina performingira baggaddewo ahaffe tugenda kubeerawo tutya waliwo ensonga nyingi nnyo ezibula bannayuganda ensonga nyingi nnyo palamenti zirina okukwatako si mwenge there are so many national issues eziri very important we are no longer preserving our culture. To so mateka agalaga nti Uganda aga patriotism. People are drinking with reasons. UNBS na yeta kwa chama.
ogenda tunulira obwenge nani obukuba abantu obubafuula abalalu nga bwerayisi ate nga buli eyeyeeyo ku gundi buveera mu kikwa kiba ate nga balina logo ya UNPS so basooke batunule mu mandeti yaabwe nga tonnagamba nti oba gundi ki oba gundi ki okunywabanywa nnyo no abantu n'abasinga abamu abagwa n'eddalu olw'omwenge baabanyweddeko nno katono naye lwakuba oluusi bibeera nga biri nga kwalite yaabyo bannange omwenge guli ku market and I don't know who is managing that isn't it UNPS basooke batunulire. Okay. Abayimbi ndowooza mubalabye omwenge gugenda ku tukubye ebikonde. Mutuyambe banaye temujjawo mateeka gatuleka kusanyuka. Tunaakola ki? Already abaana baba depressed ogamba akansanyuko bakyali bange we bali. Sembera bwetyo bwetambudde. Ba entertainers bo bagamba omwenge muguleke temugukuwatako mu bye mwogera byonna tulina ebizibu ebitumala. Already obwavu butuluma. Obeera ng'owulira oyagala ku luwala n'ogamba akanguleyo ka wine nsirike. N'ogenda n'okyakala paka kumakya ne banaye mukyakala nnyo nabwe mukisusa. Mutandika okubanga weebuulirira gavumenti nga tenaba kubuulira ogamba akanzireke wakane mbone mufulume balasa awanya kumakya. Nina abaana bemanya won't mention names but anyway, I love you guys. It's always good to have some fun. Tuyina embozi y'omukulu. Naye ndowooza zino z'ensonga lwaki abantu bandibalese ne banyumirwa obulamu naddala Uganda engeri gy'ekyatunyumira nga tulina emirembe. Rest in peace, my darling. One of my sweetest souls. Omuntu eyanjagala, oba omuntu akwagala n'akwagala n'akwagala. Ng'olaba akwagalanga gwe asiimwe n'agamba nze ngenda kubeera jjajjaawo mu bubi mu bulungi. Rest in peace, Jaja. Itwogeddeko n'omukulu.